Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizzaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo wekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba ebisule muguluka weeyongere n'obulamu bwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Katonda kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu kitavu eky'obutonzi ekimanyikiddwa nga Life Tapestry Creations mu Lunyanyembe. Nsaba tukole ekikkowe ekya mwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu, era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwa Katonda bwo obeeremu wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti, tubalamusizzaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa kiwedde. Musobodde okubeera nga muyita mu liiso ery'empiso. Abaagalwa, bangi ku mmwe abasoma obubaka buno mwandirowooza nti kino si kituufu. Buli kiseera muzuukuka ku makya nga mweraliikirira ku bintu ebikyamu ebigenda mu maaso eri mmwe n'eri abalala. Oba oluusi ne muzuukuka eri empulira ey'ebalowoozesa nti temulina kye muli era nti temulina kiruubirirwa mu bulamu bwammwe era nti temulina ddembe. Kubanga byonna bye muzze mumanyiira mu bulamu bwammwe nga bigenze nga tewaliwo kirala kyonna kigenda kubeera nga kibisikira naddala essanyu oba okwagala. Mu ngeri eno kibaleetera obuzibu okwebaka, ne kibaleetera entiisa n'obukoowu naddala mu kadde kammwe ak'okuzuukuka. Kino ne kibaleetera empulira gye mutabeeranga nako ne mugamba nti essomero lino lirina ebigezo ebikakanyavu. Nkitegera abagalwa. Naye nga tomanyi ngeri ki gy'onaayitamu mu lugendo lwo mu nzingo eziddako. Kino kiviira ddala ku kukuŋŋaanyizibwa kw'amayengo ag'okutya ageeyongera okubeera nga gaggyibwa okuva eri ekikula kyo. Abaagalwa kiwedde. Ke kaseera musobole okubeera nga musalawo kiki kye muyaayaanira okubeera nga muddamu okukebera, okutonda n'okusanga. Eno sabbiiti yakubeera nga muyingira mu kutya kwammwe. Okutya okwo kwe muzze mudduka mu bulamu bwammwe okubalowoozesa nti buli kintu kyonna kiguze. Mu wiiki eno ke kaseera musobole okubeera nga muzuula ekikula kyammwe ekya nnamaddala. Ebiseera ebimu kisobola okubatiisa. Kitegera. Naye kiba kigenda kubeera nga kibaleetera eddembe n'essanyu lye mutabeerangako nako. Ke kaseera musobole okubeera nga muyingira eri munda yammwe, mukkirize era musange essanyu lyammwe. Ebyo bye mubadde mulowooza nti tebisoboka emirundi mingi, mumanye nti nno bisoboka. Kubanga muzze mumanyiira amayengo ag'okutya n'obulumi. Yensonga lwaki mu sabbiiti oba ennaku eziyise mutandise okubeera nga muzuula nti waliwo okutya okubadde kubeekweseemu okumala ebbanga ddene. Okubuusabuusa okwo okweyongera okubeera nga kukyusibwa ku mutendera ogumu oba omulala. Abaagalwa, mwe kennyini mwekkirize okusobola okubeera nga mulinnya eri okuzuulibwa okw'ebipya mu nda yammwe. Kitegera kino kibayambe okusobola okubeera nga muzuula okutya okwo okubadde kubeekweseemu, okubalowoozesa nti temukuuma era temulina bukuumi, ekubalowoozesa nti abantu abalala be balina okubeera nga bawanga ensi era okubuulira kiki kye balina okubeera nga owanga n'okutambulirako. Muli kitonde kijja nga mulina bye mwetaaga ebijja n'ebiruubirirwa ebijja. Mu ngeri y'emu nga bw'osobola okubeera nga oyingira mu kibuga ekinene ekipya ky'otagendangamu n'otandika okubeera nga ozuula ebirowoozo ebijja n'ebiruubirirwa ebijja. Wiiki eno gye muyingiramu mugenda kubeera nga muzuula obulamu obuggya obutayina mayengo agabadde geekwesa ag'okutya. Eri abo bonna abayaayaanira okubeera nga basigala mu nsi ey'eggulu eryokusatu, bajja kusanga obuzibu mu ndaba yaabwe n'ebikolwa byabwe. Kitegera, si lwakuba nti nno b'amaanyi, kitegera, okusinga abo ab'ekitangaala, naye kubanga bakola kyonna ekisoboka okulaba nga tebafiirwa maanyi gaabwe. Tebayagala kubeera nga bava mu ngeri gye babadde batambuzaamu obulamu bwabwe okubeera nga balinnya eri ensi empya mwe gye muli okubeera nga mulinnyamu. Bangi ku mwe mulina ebibuuzo ku biki ebye mwetaaga okubeera nga mweggyamu ebyo ebibadde byawanga ensi yammwe ey'eggulu eryokusatu, ebyo ebizze bibaleetera embeera ey'okutya n'obukoowu. Eri abo bonna abali okubeera nga bafiirwa amaanyi mu ggulu eryokusatu, kibaleetedde okubeera nga beeraliikirira, ate mmwe ne mutandika okubeera nga muteeka essira eri ensi ey'enkya si eyayita. Abo bonna abagigobanira ku lw'obuyinza era abalowooza obuuma buli kaseera tebakyasobola kubeera nga bakola era nga bakola embeera ey'omululu mu mayengo agaliwo. Kitegera, abagalwa, temukyayina mpulira eyo ebaleetera okusobola okubeera nga mutambulira mu nkola ey'omululu. Kino kiba kitegeeza nti ebintu bitandise. Tebitandise kubeera nga muteekawo ntalo, tebitandise kubeera nga muteekawo embeera ey'omu ani mutuufu ani mukyamu, naye okubeera nga mugattaganya ebintu eby'amawulire byonna ebibazze bibadde bitambulirawo, ebibadde bitambula mu bulamu bwammwe, n'ebyo byonna ebibadde bibakwekeddwa musobole okubeera nga mubitegeera, mumanye nti kiwedde. Tekiwedde eri mmwe, naye kiwedde eri eyo eyo ensi ebadde etambulira oba ewadde etambulira mu mayengo ag'ensi ey'okusatu ey'obulimba. Eyo ensi etambulira mu ddubi ey'okubeera nga eyaayaanira okubeera nga efugibwa. Y'ensonga lwaki mufuna obuzibu okulaba nga mukkaanya n'ebyo byonna ebibadde byawangibwa mu nsi ey'eggulu eryokusatu. Kano ke kaseera musobole okubeera nga muzuukuka eri ekitangaala kyammwe. Y'ensonga lwaki bintu bingi ebikolebwa ebyo ebibadde bikolebwa nga musanga kati nge bya kyana kito, nga tebiriiko mutuufu na mukyamu, era nga si kitundutundu eri ensi yammwe empya ey'omunda. Okugigobanira ku lw'obuyinza mu ggulu eryokusatu kukomye. Okubeera nga muwanirira obuyinza okunyigiriza abalala kukomye. Eyo y'enjawulo eri wakati wa kaakati n'ebyafaayo byammwe. Kubanga abo bonna ababadde n'obuyinza batandise okubeera nga baggyibwako obuyinza, basobole okubeera nga obuyinza buddizibwa eri mmwe. Muzannye, museke, mweyagale. Temuwa budde ebyo byonna ebijjajjattibwa okutya, ebyo ebijja mu birowoozo byammwe. Mugezeeko okulaba nga mubyejjamu ebyo byonna ebibyekweseemu. Mwekkirize nti muli kitonde kijja era muli mu nsi empya. Ensi ejja balabirira era ejja kubeera nga ebagabiriza okwagala essanyu, nga temuwa budde ebyo byonna ebyabo bonna abaawanga ensi enkadde ey'omululu, abayaayaanira okubeera nga mubagoberera. Leka kibe. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.